Badia mwasuze mutya. Sugule mwasuze bulungi. Munaso nyonywera mu video ya musoda. Si mu bubi. Naye eno video ngikoledde mu abasilaamu. Abasilaamu fena. Si mu abasilaamu fe abasilaamu. Kakati badani nginalabye video yatambudde yabadde seeko ani obanga abulirira. Erinnya linvudde mutwe. Nibadde seeka nga abulira irimu. Irimu eyo. Ebigambo ebirimu abantu abasinga tebyabasanyudde. Ne wabaawo seeka eyannumbye mu kabokisi weemanyi saagadde kutimba. Sigenda kutimba. Naye nga weemanyi kati nzize kuddamu ansayo. Yavuddeyo n'agamba, Sophie oli mukazi musiraamu. Naye nakulayo ku lunaku lw'abakatuli ki yenna nga bwetalawo ddeno ddeeri ddeno ddeeri. Ate nga nakoze video seemu sibiri nga mbagamba nyina omwana atali muki musiraamu. Nabadde nyina omukuliza olunaku lwabwe kuba lwabwe. Kakati nalaye video abaana nga bazidde abaana basinga bazidwetinzeemu abasiraamu. Ng'alaga beboogedde bituufu. Naye njagala obatangazaamu. Oyo seeka byeyogedde si bituufu. Ebyo mugamba sebo seeka yatuse n'okugamba. Mbu omuntu w'omulaba simanya ku lunaku lw'abakatuli ki tomugulira akasoda. Tomufumbira yadde ekyokulya. Tokola biki. Tomugulira yadde mbu ne waba mama wo nga si musiraamu. Tomugulira yadde tomuwana za Krisimaasi. Imagine seeka abulira irimu. Mbu ne waba mama wo nga si musiraamu. Tomuvuwa sente. Tomugulira kyakulya biki biki. Kakati mwagala abatuzaala babe basiraamu. Mama abe musiraamu. Tata abe musiraamu n'abaana babe musiraamu. Ekitegeeza nti mwagala tufumbirwe kika kyaffe. Bwe mba wankima njagale musajja wankima. Tusobole ozaala abaana nga bamakinga. Oŋŋamba otya mbu maama wo ne waba si musiraamu, tomugulira mmere, tomuweereza sente za Krisimaasi, tolina ky'omukolera. Lwaki mwagala oteekawo obusosoze? Bannange ndi mukazi musiraamu, naye ate mulekera oteeka obusosoze mu bantu abatali basiraamu. Nze kye mmanyi ku nsi kuno, ffenna tusinze omuntu ogu. Omukatuliki nga bw'akwata sappule n'asaba. Nange omusiraamu wenfukamira ku musaalo n'ensaala. Just bino bisasola ndi ddiini. Naye omuntu gwe tusinza ali omu akuwa yampa, akumma yanyima. Ekitegeeza, mulekerawo ososola abantu mmwe abantu abasiraamu. Ndi mukazi musiraamu naye mmwe mulekerawo ososola abantu. Seeka eyabuliddeyo iri mu nnyongera okujjukiza mukwano wabuuliridde bikyamu, bifu. Na buli muwala yavuddeyo n'akola mu gundi duweti, abaana bakoze mu duweti, abasiraamu. Nyongera obajjukiza mukwano temwasose wuliriza yo iri mu bulungi. Seeka yalaze obusosoze mu bantu abatali basiraamu. Eggwanga lyonna lyonna lifuuke lisiraamu. Manya lifuuke simanya lisiraamu hii. Kwegamba abakatuliki tuba tubawe butwa. Kale mmwe mubawe obutwa. Mwe baseeka ababuulirira enjiri. Mbadde mbasaba mukwate abakatuliki mubajje mu nsi eno. Oba muyina obuyinza. You people lwaki oba kiki nze simanyi nakumanya. Bwe basalawo omukatuliki wano omusaayi oguvaamu gufaanana ogw'omusiraamu. Omukatuliki ekimutta naawe omusiraamu kikutta. Mulekerawo ososola. Mwe abasiraamu mulekerawo ososola abantu abakatuliki. Nze nabawulidde ejjo nze mwazze ne munja samira. You people nze temunja samira. Kubanga togenda kunja mu ddiini ya busiraamu. Nazaalibwa ndi mukazi musiraamu eyanzaala musiraamu. Kitanga nzaala musajja musiraamu. Ate mami wange si musiraamu. Naye era ne sente nazimuweereza za Krisimaasi. N'abaana b'enzaala si basiraamu. Era sente nazibaweereza eza Krisimaasi. Mwaze mu inboxi. Nyo mundeekaanira. Mwabadde mu baseeka. Baseeka mwaze mu inboxi yange nga mundeekaanira. Munansonyi obagamba nti mwandeekaanidde. Naye mwandeekaanidde. Kati ngane weereza omwana wange Krisimaasi olw'okubanga ndi musiraamu. Abaana bange omusajja gwe nabazaalamu si musiraamu. Ate nga si kyejjusa. Okitegeera. Nina okubawa kye baagala ku lunaku lwabwe kubanga lunaku lwabwe. Nga bw'ojaguza ku yidi. Nabo baleke bajaguze Krisimaasi. Lwaki muteekawo okusosola mmwe bantu mmwe? Abefuna nti mubuulirira irimu. Nga mwonoona bwonoonya muwabya bantu. Nalabye n'abawala nga batudde mu irimu batudde mu tolina semberera simanya olunaku lw'omukatuliki tolina kusembera yadde wali tosalina yadde omugulya kasoda tolina yadde omugulya yadde ekikumi mbu ne waba imagine mbu ne waba mama wo nga si musiraamu tomuweereza sente za lunaku olwo muli balalu. Mwe baseeka muve mu inbox yange mugiveemu
mpozi mwaga namba wanike mwemanyi muri aba olokuba mukwala obwano live muntu agenga nengano okujja ne musindika message nengano bidamu kati mwanumbi olokuba mbunne neitaze kujjo ku Christmas ndi mukazi musilamu si busilamu mbumbu yingide bukulu nazali bwandi musilamu na yate temumpa luteka keka lwa mulo ati si omwana wange si musilamu yada inokuza Christmas nenero chiwamba nero chi Lero boxing day. Luna kulukulu. Nene no luna kulukulu wa mwana wange. Naro tugenda lukuza. Naro agenda lukuza. Ade chayagara mufumbi de chayagara achirie. Mubiti iwa. Katigwe seko mwoma ni guafuga makaga ange jango. Jango mugano. Kusafia. Oli msinama. Wedaza kuluna kula Christmas. Oli mularu. Netali de uwo. Oba sendeza nako esisa kwa badeke zizo. Mulekera oteko obusoseze mu bantu mulekera oteko obusoseze mu madini fenda tusinze omuntu omu kemututeka ko nnyo ludini dini chovola anze natamu omuntu alaga ntine musilamu likasena nabira ku musalo mubanaga kolobero mwe bantu mwe mubanaga kolobero onga mata mune mama one wasi musilamu tamuweleza sende simana ndo ndo inakola chintu chona kulona kulu kemututamya dini ngalite musa jitu tamia kubanga twajizalirwamu ke mtu manyira nyatu sebo banumbye mu yini box bali babiri nya nze ndo banne yogereza ka ebyetsi lero ngenda lukuza lunakulwe mwetuke mwewo obutwa ate munzungire ko mpola nabagambye ndi musilamu ate sibu no mbuno silamu se nazalibwa ndi mukazi musilamu chikurume Obo mire ku panado. Wamba mubere bulungi. Abo baseka betereze. Mulekera obulira ebintu ebitaliyo. Nga mwe fulanti mwe mwine dini nyo.